Bano bamukulembeza eggwanga ali atya? Anti kamyoni yamu. Isawo olusekerwa. Teyamulekera bulamu. Ne pulezidenti yatya. Lwakamiri. Yatya. Ne pulezidenti yatya agenda okwetanga. Awo mwana nanyumya. Kamyoni amutuuseeko. Weyasaba ekkubo yalaluza agenda kubuuza ku bawagizi. Kumbe kamyoni abawagizi abalina ssente z'akalira. Tisatisa nga batugamba mubisoboka wano Uganda waliwo ebitasoboka wano waliwo ebitakola ki President Wang His Excellency awamu ne mami bakugamba bino bagamba biri His Excellency webale kuuma ggwanga lyaffe webale kuuma nze nalimanyi nti njagala nnyo Uganda negwansinga kuba gwolikuumye ngende Sudan ne bamanyira ne bagamba I am Uganda ne babawinga down sebo sebo muzayi wale kumagwanga ne abantu bona bonna ku lwaleero nga tujjeko bamobilaiza bano abantu abakwagala ku mutima naki muli mu bageto yuti ababeeri panda abeeri panda muliwo abakkiriza kyetwogerayo mulimu abalala be gaza gaza twende ekyo kyo kimbalamu amaanyi ne mu byekola byonna bani abasima muzeyi waniko omukono mu bbanga bwoti bw'oba tosima z'omukono gwo wansi abasima teekayo ebiri ebirungi tukola makula geeyoleka muzeyi naye muzeyi mumuŋŋambire muzeyi omuzzukulu nange njaga kuritayaringa njagala kuinspayaringa bageto yuti njakukola studio enene mwena mufuuke nga betuleeta abalala bagaza n'abalala ebirungi tukola makula geeyoleka gonna tuyime nga tuwanisa omukono oba oyagala nemuyina ekitibuteto ebizadde kamyoni adakuba oluseke bannanga omwana asimula emotoka ya muzeeyi omusimu oli yamaze omukolo omulamba nga ali ku motoka agisiimuula bwakwata ku ttama n'asooka oli asiimula bannanga bavuga emotoka z'abakulu musiimuula emmotoka omusajja asimula emotoka ya muzeeyi so that ensi emulengera Kamiri oluseke lwayiseemu bamuwadde omukyala awo byebimu ku bizibu byalina bakubaako kwakukwasa naye era n'oyo amwetaaga sibadde nnyo wala so olutambula mu basalabritis.